뿌리. 델타 TV 초콜릿 프로그램 모습에 비례 시청 차페이지 셈바요. 우투게네데 무공무라무 바디엠부자 오방가 카치코 오반한데라마 파비 비아사비나 소보카 프라비 오부치코 무운지 바부스가 바부노 니레제 아카네 카치 네 바카치 카네 코뇨니 카겐데 웨 네 바코마 오니 비구이라오 시마니 투나 투이나 예수비 오바티디 아아 니라 치부조 창게 에치디 코 오피니온 폴 Bumulmuntu, Abaco Chabu, Tumuzeshi Buzoja, Jagan Wachit. Government yet to get a day Yasabi, what they were Minister Bahati, Minister Mezo Bienfun, Yasabi, Bawewe, Obumichumi, Mwana, Bagure, Kamera, Zinateke Wakungudo, Zili President Ziagamba Kezokuranisa, Chitabantu, and Vichif Fujo, Mpazinin Kumbi, Kuzonga and Mubantu, about Wongero Kulima Mutsirach in Chinkuba, Naitu Gamba, as your senators, Chisani Day. Tutekimu senti zinkani dao mubi ntungevyo. Damu ku Facebook page ya fe, Delta TV, Uganda. Hujo. Akachiku kana ndala mafabi. Kana kamara mafabi chasabie. China wakuche chitu yamba. Era chenyini chasabie. Achisabie demulaini ya Financial Intelligence Authority. Enyo nyura ntino omuntu yanokora transaction mu banka. Kusendeza Uganda. Bwobo suka emilio ni abili. You have to come out and explain what is funyo tia nebifana gana ngebe. So kwa kwa maa suka milio ni meka? Abili zo depositing. Teka likiriza milio ni abili. Zo depositing adi. Wiki yo mwezi? At once. Wano. Singa nkota milio ni zanga abili. Nenzi depositing. Mbanyi loki na nenzi nyonyoreza? Simu sangu. Oba muteka. Nebe ziwa suka abili okuda waguru. Onyonyora wazi funyo tia. Milio ni meka? Okuwa kwa abili mwemu. Okuda waguru. Wokuva kwa bi ne mitwala ata. Kati baba kavali munsobi. Bobe nyine menyini bandi bade bebuzi batulukunyizibwa da ne banyonyola sente kibazijja. Nokera ku machano sango obukade. Okay bubumbi miliyoni. E no sango obukade abiri ngenda ku account yo. No tabaye kugenda kunyonyola. Sosias be manyeke dwandi za parliamentary commission bazwada baba ku kugenda ku facilitation. I take it. Ajiwe gule sakuru. Akwate basa, ajiwe katuntu. Bigwirao. Mbozi wa mbozi yangu kubugu miaka mwa. Ningeri tufunye munge guanga. Sipanyi, bamugamba azi investinge ya. Yungero kuinvestinga. Tufunye munge. Mr. Sava. Echo sija chiko sasijena kubu ino. Ngeza mkeza na ange. So no recho mkade kanu. Bana Uganda baraba. By the way, bana Uganda banu tebe basi. Ebintu byonna ebibanyigiriza. Babiraba, era akadda katufu kajja kutuka weewuunye lwaki baliziba makumi ana era nja kukakasa nti omukyala bajenda alina okugenda mu kakiiko kano annyonnyole akakiiko akavunaanyizibwa ku kulondoola ensimbi n'entambula yaazo ke tuyita Financial Intelligence Authority nga olunaku lwegulo lweyabadde wa IGG nenyonnyolako ku bikwata ku bugagga bwe kati alina n'okugenda mu kakiiko ka Parliament ke bayita kosasi Committee on State Statutory Authorities and Statutory whatever enterprises. Aveyo anyonyore. Nze manyiti at the end of the day, IGG wadari mkwekaza agezako kubikirira kino echaba jenda. Arumbe governor. Fetu mugamba anti fetu wababu yechigenda maso. Governor urumba wababu yedede nchuka chuka zo ya koze. Ziri mulaini. Ne police manio. Ya Bank of Uganda. Wamuno luchiko rufuga Bank of Uganda. So, go waba, nga kaliso liso. Gwe kaliso liso wa government, go waba. Nza sinaba kuri ya mtu wa government, whistleblower, ya gambie, ndi tumusime mutebile, abada besente. Tumusime mutebile, ebiye mfuna bimremi okudukanya. Ndi wa tumusime mutebile, engeri jadukanya mwe mirumuje, siye nungamu. Singabi wade bitambuliroko, ayigigi okuveo na akura investigation.
yari bade ali in line with her duty nga ai gigi active okola chi mwegamba nayo kulumba omusajja yakoze nchuka chuka nga agendere agoberera che Twitter human resource manual police manual ya Bank of Uganda ne human ne ba board of directors advise ndoza anti arumba abwerere agezaako okubikirira kiri yakyusa kyusa bana achuka di Mutebire, yeah. President ya inovuza bukolaji. Omuja watenga ni contract ye mazoku guwa. Kote mwela diki ya contract ye. Ono iye nga yari jine guwa kuna omuja u. Anti teka di chimuwa ono. Atete ya mugo bienti tukujeo. Teka tilinza kuwa president mwenyezo uvo. Bulichi ndru. Ebi febi enja uro. Bwe babiro ndegwa. Wabira u ze Twitter gondi. Police manuals. Guidelines. Ne job description. Emirimu omuntu gyateekeddwa okuba nti akola ki akola singa tukera ku makya ne kizuulwa nti Mutebire ayininga gyakyaŋŋanyisizzaamu ebintu ebitambudde bulungi tavaawo ali answerable to parliament era ayitibwa n'akunyizibwa era parliament yeena obuyinza obukola ki obumugyamu obwesiga kankwe ekyokulabirako emyaka mukaaga emabega ndowooza gwali mwaka gwa 2012 Professor Tumusiime Mutebire ng'agendera ku advise ya Attorney General Professor Dr. Edward Kidu Makubuya ni Minister of Finance mukadda yali aitwa Saida Bumba wamu ne presidential advisor on legal affairs yali mukyala Joyce Kafra Kabasi bamu amagezi ya governor enteekateeka yokulaba nti basajja balaba ajja tusinga mu kooti tusaba tumaliri recent zino obumbi 14 Mutebire bwatyo teyamala ku verify nga mabaluwa Rokuba ndi gari gavudde mbantu be yali akola ki? Beyesiga. Yakwata sente n'azikola ki? N'azibawa. Bw'amala okuzibawa, ekizuula nti amabaluwa bano bonna ge baakolerako gaali feeke. Era njagala okutegeeza bano bonna baakola ki? Baagobwa Paalamenti yabaggyamu obwesiga abasensalinga. Bwe baatuuka ku Mutebire, Pulezidenti n'agamba nti oyo akwatiridde ki? Ikonomi ya ggwanga era bw'atyo yasurvivinga. Kubanga baakizuula nti yali innocent yagendera ku mabaluwa. Mabaluwa baagenda. Namirembe Saida Bomba yagenda Kidu Makubu yanagenda nono mchara yali advisor president Kafura Kabasi Joy kati minister wa state for animal industry uru yagenda yali yagenda ku rujino bamukomeza omusanya Saida Bomba taliyo mu parliament jali kati ruba agenda ati parliament abantu abamulonda bayino obuyinza okumugoba ye bali bamugobye kuba minister bamuwa okurikoringa MP nago mateeka malala eranga abakulonda baina kwa versions dokora cha neka tetugende tufundikira na kino ekyo akachiko tukawe mirimu obudde bwako omukyala agende bambulirize ku kino azurwa anti ali bwati ABCDE ajja kuvunanibwa bwanaba eranga ali innocent nga tayina musango gonna ajja kwejerera aberenga asobo dokora cha okusenga tuchiwe buwe budde wiwa ebyenfuna byegwanga bitune nabo bitambula ebintu bingi nnyo. Sabiti eno, amawanga g'Afrika gatuula mu kibuga kigali mu Rwanda. Ne gassa emikono ku ndagaano. Ekyasoose nno, mu byafaayo intercontinental. Kubanga yagasse eggwanga, kontinenti yonna eya Afrika, ebeere n'enkola egamba nti tugule ensalo z'ebyo, ensalo zaffe. Ebyobusuubuzi biva egindi biyingire wano, biva eri biyingire eno. Siwanyi, enkola eyo nga Uganda tuwedde mikago gy'ebyobusuubuzi egiwerako tunaamalako nayo byanfuna kino kye tuyita kati olaba tulina Rus coalition yetugattanga Organization of African Unity yali OAU kati bagiyita African Union kati awo isinze kubeera nnyo ku byabufuzi n'eddembe ly'obuntu n'ebyokwerinda mu mawanga ag'enjawulo naye bwe tujja kuze tuyita regional economic groupings oba blocks wano mu East Africa tulina East African Community formally alimu amawanga nga asatu Uganda Kenya ne Rwanda sorry Uganda Kenya Tanzania. Ne Tanzania Rwanda Burundi zajja ku board oluvannyuma ate bwe tuyo ne tufunayo n'amawanga amapya agajoyinize omuli South Sudan Burundi, Tanzania, Burundi, Rwanda, South Sudan, Manga, Mukaga. Nakitegedde kontino ne Somalia ekola ki? Esaba kujja. Era olukiiko lwa heads of state lunaatula lujja kusalawo. Kati mu West Africa balina
ECOWAS. Economic Community of West African States. Tuwa deo na ulala ulimu South African Development Community. Yes, SADC. Tuwa ulala ulitibwa ICGRC. Intergovernmental Authority on Development. Sibuwe bitu ya jadi nebila. Walo ni nono ulugata. Ama wanga gagabana ku nyanja vikito. Kumayanja ga the Great Lakes region. Great Lakes region, yes. Yesu na chiba diwe mikagejo. Neri ya Arab League. Wanguru wa diri. Ekwadira mu Libya. Yuna jona mikagejo. Morocco, Tunisia, na maanga. Zenebuza. Tufunye muchi orwalero. Ngatitu na gena muka kukulio kwa wamu. Tufuni demu dala kubanga kakati. Walo zibaita gondi. Common tariff barriers. Nti Uganda wewe sobu debi ntubiayo. Kenya. Omusoro go. Ebyali badde bikugira smooth running of trade. Kumusaro. Bwetubera mu economic group blocks zino bivaawo kubanga. Ogena niwetegereza nti nno. Government ya Uganda bwe yasaininga East African Protocol Charter ne gwanga nga Kenya, Rwanda, Burundi, Tanzania tikati ebintu byaffe bijja kuyingira nga kyere free movement of goods and services. Kakati ekyo kitegeeza nti omusolo gubadde gujibwa ku border ali ya Kenya okuyingira Uganda olate muna Uganda n'abeera nga bisuubudwa ali n'asasula omusolo najja neno ne gavumenti yeno n'esasula omusolo kireetera embeera y'ebintu okukola ki okulinnya ku final consumer agula. Finga Uganda. Kakati omuntu agula aseribo lyasobola kujja yoki sente ze ziyataddemu mu musolo mu kubitambuza. Kati muteekateeka okujjayozo common tariff barriers nebifaanagana ng'ebyo bintu bituukira ku bbeera yesu ate mu budde atunda n'atunda nga tasedde on final consumer omuntu wa wansi n'akola ki n'abanga aganyuddwa mutu nti bireetawo kiza tuyita gundi okwongera okunyweza ebyensuubulagana mu mawanga gano nga tewali bikugira nsi ezo zonna eziba zeetabye mu kintu ekyo kubeera nti ntadde obukwakulizo obw'enjawulo obulemesaki obulemesa eri so emiganyulo mingi nyo egirimu ekinako kiremeseza kutondebwawo kw'amakolero mu ggwanga erimu tugeze singa ebyo ebikolebwa mu Kenya biyingira kyere mu Uganda ebiva e Nigeria ebitengi ne biyingira kyere mu Uganda ebiva e Congo ne biyingira kyere fe Uganda tunaba ne kolero ilisobola okukola ebitenji ebyongoredde wakatali wekali bali bazunza baleete eno ateka wakati awo kikazizza nnyo kubanga mu international trade waliwo kye bayita comparative advantage theory nti gwe bwoba otunda ebitenje Nigeria fe nga tulina kasooli gwe tulima tuyinza okukola diru gavumenti yawano neyeri bwe zikola diru tife tujja bawanga kasooli mutuweki mutuwe ebitenje ukitegedde Kenya enza okubanga ene bikajjo bingi nga producinga sukari mungi fe nga producinga wheat ndoza gwe yeng'ano kakati fe munteekateeka omutuwa sukari tubawe eŋŋano kati obeera okitabudde ekyokubiri nti enteekateeka y'amawanga gonna okugenda mu industrial kiyamba buyambi kwongera ku creatinga levels of employment income tax collection ne capacity building bantu bennyini bana baba bakola ebintu ebyo so ku lwange ndowooza nti ekyo tekiri mu kabi n'akamu n'akeddagala era kijja kutuyamba in the long run. Omu ku bakulembeze b'amawanga abataabaddeyo yagambye nti ye yasazeewo okwebuuza ku bantu be ngalaba wa Nigeria Muhammad Buhari yagambye nti sigenze Rwanda lwa nsonga bannamakolero abali eka balina kye baŋŋamba kyennyina okusooka okuwuliriza ntegeere bwe mba sinayingira mu kago ogwo tunaafunamu tutya fe Uganda minisita Kuteesa yabaddeyo fe twamaze okwetegereza ennyo kye tunaafunamu we tujja kukwata ennyaanya wano Uganda tubadde tugamba wano abaana bagenda South Sudan batwalayo ennyaanya mazzi bidomola by'amazzi batutteyo bikajjo batwalayo matooke bye tulina diza almost agricultural products ebiyinza okuperishinga essaawa yonna tetunafunawo bintu bigumu byetutwala kakati tujja kutuuka e Sudani ngawo balina ebintu byebaleeta wano ebyamaanyi ate nga fe tutwalayo nnyaanya. Of course kati ekyo kyetoolwa kukyena kugambyeko favorable balance of trade oba balance of payment kubanga kakati kankuwa ekyokulabirako ojja kwesanga nga Uganda bweba ekulaganye n'eggwanga ng'erya South Sudan fe wetutwala emari yaffe e South Sudan sente yabwe zitowa okusinga ku ya Uganda
South Sudanese pound. Bena dola ka pound. South Sudanese pound. Kati bwe tutwala ebyensubulaganya ebira katuwa mawanga gombi osooka n'obala ndi kakati nze bwe ntutte ebintu byange ewaabwe mbajeemu ssente mmeka ndi mbajeemu obukadde bwa dola munaana kakati bo bwe baleese ebyabwe mu ggwanga Uganda fe batugyeemu ssente mmeka ndi batugyeemu dola obukadde butaano okitegedda kakati ezo ze bayita balance of what trade. Akati noja nomanya nti fetuwa funyemu ama goba gabu kade bumeka. Busa tupo substituting zino ziteke no. Nomanya nti kati zino zeno kuzeche. Zinfunyemu. Tu, chinza no kwetu ria kuko nomanya nti kati finze. Consumption level yangi. Eriro kubanga. President wa Nigeria. Nogama nti akati nze consumption level yangi ya bantu bange. Eriro compared to very. Tukoze tuyo kuongira mu. Tuzo baga amatu mbade mutuwa chino, mwongere mutuwa chino chechiri kudemandi ya wafe, nafe mwongere kutufuna musente, nafe na mutuwongere kurachi, wabafu na musente. Wali wa labor export, wali wa nature labor export, abantu okutandika, baliba jeba kolele wano, fetugende, tukolele wawe, wabasecho, tumalilize, nga baliba ze, nga watu tuteke mirimu jo neji yedi wano, mwana Uganda sima njimu, atekeke duati ya, mulingize nyumu bana byanfuna mulingize yo nyeyo mule mutubulire nti fetunafunina mu wano oba tunafunina wano kubanze nira likide nyo fe tetuina che tutunda bweru kirabika kya manyi chetufu te kiriyo naye kya leba export te chebereka lwa kubandi ebusere businga leba export okujifuna mu enyuma nga abantu benyine abagezo korea manga mara ba professionals jolia bala mbasobola kufuna kusente nyenji esobola okoba okoma hawa kawano Setuita forex, saba foreign exchange gundi yezu. Nezibanga nyingi, sende zivu demanga gebo kujia wano. Na dana dola nichi, ne pound. Chiba chitu yamba in the wrong run. Echoreche yena buzubu wana. Chenarabi ye, echa itisiza, wiki yena edeshi mungu biyaba deo. Professor Kakensa na wangwe. Imakerele buja genti, tujia okusume sore gulo. Enkera ndo wazawana na waga amirabu. Awasume sabata nisokudu kaba genze Rwanda. Eyo, export, eyo. Expertise nyi byenjigirize. Expertise yo. Tugira kulanga baduka wano bagende Kenya, baduka wano bagende Tanzania, kubanga bagati wana misara mitono, baduke wano bagende Burundi, bakire South Africa. Yes. Kati tumalizenga Uganda, tusigaddawo Mr. Chene Mayanja. Echo chetu ate tudaire na chetu rera ku chetu remuneration. Kati mukozi wa government wano omuwa sente meko omwezi. Ojja kwekanga grade 3 teacher mu Uganda. Sente zitandikirwako nga afuna emitwalo 3 mu 2. Chokanga ate Rwanda grade 3 teacher sente zitandikibwako afuna amafaranga nga bwera tutusteka mu za Uganda nga ba mitwalo 50. Chokato no sente zafuna ne emitwalo 3 mu 2. Ebintu abigula mu katale kekamu enakasero obwe nakawa noli afuna emitwalo 8 buli mwezi. Ono taxa alinya yimu okugenda okukola okuveeka jaspaka mu kibuga sinziru kumu bitano noli na alinya yimu kakati cost of living newe sanganga etusobede eri so high mumbere fanagana ku bwe tichu government yero kusalira amagezo okumala chetuta tucheta brain drain okulaba nti kati abantu abasomye okuna bakuka mirimu ejenja okubantu bagenda muki tubasasore bulungi sitinga ku tuita ku na pastures babereo egwanga lisobola okutebenkere kyo kyoka kyekijja okuyamba ikono mu kudde nguru n'okulaba nti abantu bafebe nyini abakugwa abasomye emirimu egy'enjawulo babeerana amagezi ate ne baga impartinga mu balala kati nze nasoma management wali kibayita capacity building mu capacity building ba mugenderera okulaba nti tumanya omuntu ki kyasobola okukola nitumutegeka mu ekyo n'asobola okuba nti akifunyeemu obukugu bw'amala okukifunamu obukugu ate ne kimuyamba okweyimirizawo mu biseera eby'omu maaso ne generation yeneddawo ku lulwe n'agitendeka ekyo kankwa ekyokulabirako ekyabayindi kye batusinga bw'otunulira mu nsi yonna world over indi ekulakulanyerwa kintu ekyo kubanga bo basobola okwidentify nga omwana nga muto ne bamuyigiriza business e Uganda niabagana anti nkunyonyodde nti e Uganda kikyaganye kikyaganye n'amawanga amalala ga Africa mangi era ojja kwesanga nga wano omwana ojja kumukwata ogenda omuwerere bw'ana amala okusoma obwongo bwe tebujja kumutuma kutandikawo omulimu
chetuita jobu gondu job creation chokate ajja kubera job seeker ne nacho no kinonya no kiteka kuba colonial masters bafe oba bari abafuzi ba matwa kubanga icyo kibe bakireta wano butwa kimanyara kitu kijyaho ende kateka si bas bagenda ba scraping baba national curriculum development center babijamu mpora no mwanyo bwentu ka musomero ne mda wango mwana tumtwala ku somero ne bansaba tutugula akatabo tugula kutabo ali tuicha ne tugula akatabo simanya gula wall soyinka simanya deadline na lejor by wall soyinka tugula simanya between the city na ka imbuga mu na Kenya tusimanya tugula akatabo ka things for a party akachino wachebo mu Nigeria mukwanga bo basomera ji this man agenda ebadani Nigeria nagenda simanya Cambridge nava nagenda ji why do you praise tutendeza nyi abasomedi yo ngati nono basomera wo cyo cyo referenje tete kateke yo nokuchuka kubaka kati tununya ne ku university courses zimbazi jose badete ziyamba abantu so munde kateke yo tulozanti aba national development national curriculum development center baso bwo scraping off ebintu ebimukusire basa bitachayamba nyo nzowe nasomereda we na Maria Sinio yo mukage miaka jiri eje mabege nyo miaka 10 na 17 mabega no miaka anga 18 mabega mwaka gwe 12 eyo we sanga anti fetwa someranga ngo ojakola fabakola arts ojakola bango ina combination yaba history economics ne divinity obango scraping yes nya. Principal Sato, mwene tufuna no stroking, ila chibwe chabanga ne GPM. Ne jori abamu na wadembu za mtawanu wange innocent. Ya, tienza te, nkola he, this abu math. So ne chimbu za abu zandi, ya this abu math. Kumi na mwene anazo kuka. Maximum zi ya abiri kati. Abiri. Kati sabu math na abu zandi, ya tajira mu combination za he, za arts. So bintu bigenda bichuka mbabaza ko waro historia ko bajja ku nseno ko twasomera mu P3 yawo simanya nyina mu yiru simanya isaza na gende wa isimba simanya emboze nabisoma ko yera tumalize so no rwecho murunjo murabana abade ku data TV yo najo sinzo kulaba ekibuzo cha pecha gambe wachiti nti government yasabye oba minister yasabye bahati obumbi 14 buyambe ko mukugula mukuteka ko kamera zisobola okusabiringa ebitundu n'okutangira obuzimenyi bw'amateeka pozi n'enkumi okulima abantu okwongera okulima tubuuza kyekisaanidde mu kiseera kino nga maliriza ekibuzo kyange mudakikeemu njagala okiddemu singa ebiri byona byolina byoyogedde byogedde singa gwe gavana tumutebire singa gwe gavana mutebire kikye wandikoledde mu lyagonja airene mu lyagonja aii Nari mugambye kimunti buli omu alimerubimbiwe. Chwe. Tuyanze nyo tuyanze gesi bula kulaba ku Delta TV. Omulungi andaba ku Delta TV ne yanzo kuba ku program ya Feno we sibe biri. Mwanje naza shawita mutawe muto wange mukola nayo wano. Ampereza ka message ngamba anti kwali. Ye bali. Ne muganda wange mayi research officer Jason Mugizi kwali. So ndoza ndi mukade kano kansibura batulaba. Mbeba zo kubera ku Delta TV nebaza ne management ya Delta TV okutuwa omukisa guno okubera nti tusobola okujja ne tusomesa abantu sina kindi ne tuva nga balina kye bayize nange munaye gitata giwo myaka mire ku mukyalo mufumba toka waka omukyala Karika Helen ne ba baby bafe Rain Abigail Kagenyi ne Lloyd Aaron Kagenyi iranja kudayonga biwa sena ye uweba lukungu mi no kumpa encouragement mbi ntubie nkola tuyanze nyo tuyanze ge mbaje sava chini mayanja nga bilijo no mgenyi wanyika genyi ruka olwaliro mkwano umaru yabadde ku kamera mu studio mu control room nga bilijo producer ni Moses Wamala yabadde yo atera pozi ne wanange utambuza ku Delta TV emirimu tulika tuwaleke Night kavuyo lida ko mugenda kuvuya amanyo kuvuya mugenda kuvuya ngayo musobola mu kubesimu mu koleki yo nebe nemenna mugenda kubinyumya ko ne SB4 selector owa kabi sawa saja kabaka awangale